Kampala district. And I've signed this 26th day of February 2025. So I'm giving you a copy of the campaign guidelines. This is also an appeal to all the actors in this election to be loyal. And it stipulates the do's and the don'ts also of this campaign. I'm also going to give a copy of the nomination form. I request, actually you are required to be here on Friday morning at 10 a.m. with a copy of your proposed campaign program. I'm saying proposed because we are coming to harmonize those programs, so there might be changes here and there. I will not expect any candidate to come with a program cast in stone, making it difficult for others to fit in. So that will be the purpose of that meeting, and thereafter the commence. I still emphasize, let's be disciplined, and we shall have a smooth exercise for all of us. That's Arias Nalukola, who has twagala kunula gwanga lino kubanga nze ne bwe manvudde mu nsi muno njagala abaana bange babe nga balina be batudde nga batebenkedde. Struggle tugimazemu ebbanga ddene tusobola kupowa okulaba nga eggwanga lino tulinunudde n'ekisinza okuneewuunyisa essuuti yange ndabika bagyegombi bagitutte ne banyambula n'esigala mu underwear paka lubanga olinamu ssente ne mbagala ku simu kuliko ssente nze omulamu bw'ayisambala nk'oku jiini. So era olwakati ndi mu jiini nengula n'akasaati kano akantippye naye nga essuuti yange balabika bagyegombi yo bagitutte. Basebo ne banyabo, olunaku lwa leero teruwoomye. Amakya ga leero tubadde tuteekateeka tujje wano nga bwe twakkaanya ne Electoral Commission n'etuwa buli omu bw'alina okujja. Nze n'ekibiina kyange baatuwa essaawa 5 ez'okumakya. Basebo ne banyabo, olunaku lwa leero teruwoomye. Amakya ga leero tubadde tuteekateeka tujje wano nga bwe twakkaanya ne Electoral Commission n'etuwa buli omu bw'alina okujja. Nze n'ekibiina kyange baatuwa essaawa 5 ez'okumakya. Olunaku lulabika terunnaba kuziba naye lubadde luwanvu, lukyali era luwanvu. Tuzuukukidde mu mbeera enembi nga tulowooza nti demokrasiya nga bw'atera okwogerwako era ddala bw'ali kumbe mulinnyirire. Bazinzeeko ewange kyokka nga twabatebuse nti bajja kujja era babadde bajja ne mu hoteeri gye nasuze ne tuddukayo buddusi mu mbeera ey'akanyamberege. Ebintu byaffe babikutte, omuntu waffe bamukutte n'abalala bangi. Ekifo we tulina okusisinkana abantu baffe nakyo bakisazeeko bayiyeewo amagye n'abalala abali mu bukookolo abambadde ebiddugavu. Kyokka nga kano ka by election kokka ke kabatawaanya. Olw'effugabbi bafootola demokrasi balinnyirira eddembe ly'obuntu. Lwakuba tetugenda kusirika, tetugenda kulekeraawo, tujja kusigala nga twogera ku ffugabbi, tujja kusigala nga tuvumirira ebikolwa ebyo. Ejjo basebo ne bannyabo twatudde n'abakwata mmundu abakuuma ddembe abalina oddikuuma kaakano abamu ku bo nga be balirinnyirira nti tujja kumaliriza okwewandiisa tuddemu tusisinkane abantu baffe. Era ekyo twakikkaanyizaako nga tuli mu ofiisi ya RPC, Regional Police Commander atuule Kawempa awo ku poliisi. Era ffe tukyali ku ndagaano eyo gye twakkaanyizaako. Twewuunya bwewuunya okuba nga bazze okusaalimbira ate we tulina okubeera. Tugenda bagobawo bwe tuva wano. Mwe bannamawulire bwe muba muwakana mujje nga mutugoberera. Mulabo ba tetugenda bagamba baveewo. 2 n'obudakiika. Abasajja ne bajja ne baba nga basazeeko ekifo ky'Ewambogo. We tulina okuba n'abantu baffe, we tulina obbasiibula nga tujja wano ate oluvannyuma tubasange nga bwe twateesezza jo n'abapoliisi. Kyannaku ti abasajja abo baakedde waka wange, baakeddewo abantu bonna abandi ku lusegere, ate ne batakomaoko ne baba nga batulondoola buli we tudda. Era kye bakoze olwaleero ne bakwata
omuntu wange gwe nalonda nga yalina okumbeera ku lusegere ne bwe siri yalina okuggusa ebyo bye sikoze, gwe tuyita official agent. Bamukwatidde Wambogo ne bamuteeka mu drone ne bamutulugunya n'ebiwandiiko byonna ebikolwa mu kwewandiisa byonna ne bamukwata nabyo. Ate nange ne banjigga gye mbadde ndi nga bano bafeffetta n'enzirukayo buddusi kuyita mu kadirisa oba emmanju ewa hoteri gye nasuzeemu, kuba nabadde ntya okujja okunsanga ewange mu kiro bannemese okujja okwesimbawo. Naye era basobodde okuwamba ebiwandiiko byaffe, okubuzaawo omuntu waffe, okumutulugunya. Ne tujja wano ne tutegeezaako ku Electoral Commission ng'abagezi ate nga bateeketeeke mu nsonga zino, ne tutandika okukola n'abakulembeze b'NUP okuddamu okujjuza empapula endala. Kale oluvannyuma olw'okubanga babatadde ku nninga abo abali mu buyinza ab'effugabbi babadde nga balina okuta omuntu waffe, era tubadde tuli awo ng'alabiseeko ne tumaliriza ensonga. Kati nominations ziwedde, okwewandiisa kuwedde bassebo ne bannyabo bannayuganda abali eyo. Bwe tuva wano tuddayo ku kifo kyaffe Wambogo tugambe abasajja abo bakwata mundu abaliwo abambadde ebyambalo ebya buli kika nti muveewo wano tuzze okukuba olukuŋŋaana lwaffe nga bwe twabadde tuteeseteese, kuba ddembe lyaffe lya bwebange okunyumirwa ekibiina kyaffe eky'ebyobufuzi. Ddembe lyaffe lya bwebange okusisinkana be twagala okuba nabo, okwesimbawo, okunyumirwa abo bonna be twagala okuba nabo nga tuli wamu nabo, era gye tulage Kawempe ku kisaawe Wambogo emabega w'omuzikiti we tudda bwe tuva wano bassebo ne bannyabo. 2 abasajja ne bajja ne baba nga basazeeko ekifo ky'e Wambogo we tulina okuba n'abantu baffe, we tulina obbasiibula nga tujja wano ate oluvannyuma tubasange nga bwe twateesezza jo n'abapoliisi. Kyannaku ti abasajja abo baakedde waka wange, baakeddewo abantu bonna abandi ku lusegere, ate ne batakomaoko ne baba nga batulondoola buli we tudda. Era kye bakoze olwaleero ne bakwata omuntu wange gwe nalonda nga yalina okumbeera ku lusegere ne bwe siri yalina okuggusa ebyo bye sikoze, gwe tuyita official agent. Bamukwatidde Wambogo ne bamuteeka mu drone ne bamutulugunya n'ebiwandiiko byonna ebikolwa mu kwewandiisa byonna ne bamukwata nabyo. Ate nange ne banjigga gye mbadde ndi nga bano bafeffetta n'enzirukayo buddusi kuyita mu kadirisa oba emmanju ewa hoteri gye nasuzeemu, kuba nabadde ntya okujja okunsanga ewange mu kiro bannemese okujja okwesimbawo. Naye era basobodde okuwamba ebiwandiiko byaffe, okubuzaawo omuntu waffe, okumutulugunya. Ne tujja wano ne tutegeezaako ku Electoral Commission ng'abagezi ate nga bateeketeeke mu nsonga zino, ne tutandika okukola n'abakulembeze b'NUP okuddamu okujjuza empapula endala. Kale oluvannyuma olw'okubanga babatadde ku nninga abo abali mu buyinza ab'effugabbi babadde nga balina okuta omuntu waffe, era tubadde tuli awo ng'alabiseeko ne tumaliriza ensonga. Kati nominations ziwedde, okwewandiisa kuwedde bassebo ne bannyabo bannayuganda abali eyo. Bwe tuva wano tuddayo ku kifo kyaffe Wambogo tugambe abasajja abo bakwata mundu abaliwo abambadde ebyambalo ebya buli kika nti muveewo wano tuzze okukuba olukuŋŋaana lwaffe nga bwe twabadde tuteeseteese, kuba ddembe lyaffe lya bwebange okunyumirwa ekibiina kyaffe eky'ebyobufuzi. Ddembe lyaffe lya bwebange okusisinkana be twagala okuba nabo, okwesimbawo, okunyumirwa abo bonna be twagala okuba nabo nga tuli wamu nabo, era gye tulage Kawempe ku kisaawe Wambogo emabega w'omuzikiti we tudda bwe tuva wano bassebo ne bannyabo. What describes your day-to-day as you came for nomination? What exactly were the challenges? We had prepared well in concert with the Electoral Commission that today at 11 a.m. our nomination would be effected. We prepared all the documents. They were kept with my official agent.
I chose not to stay at my home because I was aware that some armed men were following us. Unfortunately, when they failed to trace me, they chose to trace my official agent. As my official agent was in the final stages of preparations, picking the proposal and the seconder so that we could meet and come for nomination, he was kidnapped by armed men. He was put in a waiting drone. He has been tortured. All the documents have been confiscated. His suit has been taken away by those armed men. He was later released as we were preparing other documents for purposes of nomination. Our place, which we organized for purposes of a rally or addressing our supporters after nomination, has been taken over by armed men. But we are going there soon after here to tell them to move away from that place because it was earmarked for our meeting and further activities. So, what has been done today is very dangerous to our democracy. I thank you. Nkeno Oluganda tuli Kawempe. Of course ekibaddewo olunaku olwaleero kiraga nti bannaffe ate batidde bukyali. Twali tulowooza akatengo kanajjaawo nga olunaku lw'okulonda lusembedde naye ate balaze obutiitiizi nga bukyali kuba lino effujjo lye bakoze ku candidate waffe ku official agent. Kubanga kati official agent alina ebiwandiiko, alina academic documents zonna, muwamba waaki kubanga mugamba nti mulina amaanyi. Tugende eri abantu basalewo batubuulire nti ffe ono gwe twagala. So tuvumirira effujjo lino erikoleddwa ku bantu baffe ne deployment y'amaanyi gye tulabye ku nguudo nakinga tebakkiriza bantu kwetaayaaya. Ekyo tekyetaagisa kubanga abantu bano ba mirembe, tuli mu kaseera ka campaigns ka politics. Buli omu mumuleke asobole okwetaayaaya akozese eddembe lye erimuweebwa ssemateeka okwesimbawo nga bwe tulina kanso Nalukoola. Buli muntu asobole okulonda gw'ayagala okulonda. Gwoba weewulira nti mwina candidate ow'amaanyi, tugende eri abantu, tokola fujjo, just tugende ocampaigninge, tulindirire abantu bo basalewo. Naye ffe nga NUP ne kanso Nalukoola candidate waffe tulina essuubi nti obuwanguzi butuli mu 5. Kyovudde olaba balwana nnyo bakola effujjo kuba tojja kuwulirayo muntu mulala gwe bakozeeko effujjo lino kubanga bamanyi nti amaanyi g'abantu gali mabega wa kanso Nalukoola. Naye tusaba Electoral Commission yo ebeere professional ekole omulimu gwayo. Kati tuli mu kuvumirira bamukwata mundu kubanga be bakoze effujjo. Electoral Commission gitugyebaza kubanga etureceivinze era tubasaba process yonna bagikwate professionally. Tutera biwulira twalaba ebyali ekawuyunga ate nga abaakola effujjo ekayunga si bamukwata mundu bokka nina akakiiko k'ebyokulonda keetaba mu mivuyo egyo. Katusuubire nti ku luno bagenda kukola ekituufu. What has happened today is this because for our candidate to be treated the way he has for our official agent to be abducted, he had all the documents, academic documents and so on, to be abducted and all the chaos that was done was totally uncalled for. We condemn in the strongest terms possible this confusion that has been orchestrated by security forces. Very unnecessary because even the deployment all over the place, trying to make sure people don't, those that want to connect with their candidate and so on, it is uncalled for, it is unnecessary. We are in a political season. Let people express themselves. Those that want to vote for whoever, do so. So the fear that has been exhibited by the regime, it's really too early for that fear. Maybe you don't blame them because they know we have a winning candidate. We hope that the Electoral Commission will handle this election professionally. We want to appreciate them. They've received us, nominated our candidate. Today we are condemning the security forces. Our hope is that along the way we shall not be condemning the Electoral Commission also because there's a history. We saw what happened in Kayunga. It was a mixture of security operatives, but also the Electoral Commission played a part in the confusion that happened in Kayunga for that election to be stolen.
our hope is that the Electoral Commission will be professional all the way so that the will of the people gets to be displayed. Just a quick one. Let's tell us about those that have been For me, I wanted to appreciate the Kweri eya nomination declaration we bonga nkola. Yeah? Wanji chale? Hizo not. That's okay. I think Tracy can continue like that. Paka bano webagira. Paka webogera webamaliza okwogera ipig. Actual time when they're expected to enter, or the actual time when they were booked to enter here and be in position to be nominated. And so the Electoral Commission officials continue to engage Council Arias Nalkola and his Secretary General. Electoral Commission officer in charge of this place is the one who is engaging them now outside the gate of the Electoral Commission, so they are not within the precincts of the Electoral Commission, one would say, much as they're outside the gate of the Electoral Commission. That only serves to mean that they are likely no stipulates. Council Arias Nalkola remains standing there. It is 10. He's not expected, as per the schedule at this time, is expected to be here at 11 a.m. for nomination, but because there have been challenges said to be happening in his camp, at 11 a.m. he is standing at the gate of the Electoral Commission here in Kawempe, and just in front of him are security officials who are manning the gate or who are giving protection to the Electoral Commission here. And you can be in position to see that the Electoral Commission officials, the Secretary General to National Unity Platform are trying to make engagements here, but also you are in position to see that he is still standing there at the gate